Silence. Yes. Ladies and gentlemen, Yes. let's humble ourselves for the prayer. Are you humbling yourselves? Our Father in heaven. Our Father in heaven, look at me, O Lord, at the size I have. I grow up, and these ones here, they get money. Mwine bila vya msaba mubingabe nzu ya mwine msaba wali omukyala agambe ebira akatebe tebakulaba obedde atudde dayira tudde manyi nyimiridde nyoko omuliro naye tuli mu kusaba mwabafune ebyo bikolimo ne mugamba batuloga ne mu kusaba oluzungu olukunyi kanyimiremu naye obedda manyi nti nonyumiridde mukulu ekyo kirowoozi ekyali ekundi bagiyita bate evuuvuuma Hello! Keep quiet. We are going to humble ourselves. Together. Yes. Kajimu. Ovawa. Wagenze ngoli munene okumye wenna okozze. Buzibu ki? Okudde bayayo okudde mbadde. Tubulire tulina security wano tusobola okutaasaako. Kale. Humble ourselves. Ano faizo obumpi. Ese bona yetwala mbono hendi muwavu. Embozi tebagikubira mu ndulu. Katonda kyamanya mwine ebizibu bingi. Ebizibu bijja kweyongera. Yebo. Kale wamala bitegeera. Humble ourselves for the prayer. Our Lord who art in heaven, we humble ourselves to pray for you for forgiveness and for the sins we have made, and all those ones who are here to give them blessings. They add the animal, and even me myself, I glow, more, and have some energy, and have someone to have some sons like me, and they see me like me. Oh Lord, our Father, we pray in your name, and the boss of here, the landlord of here, to earn more and get more customers to come here and enjoy drinkings and those rooms to do this. Every woman who gets there comes while pregnant. And I pray for the birthday boy and birthday girl to go today and get twins today to have because the cake bajisa de mugundi kaomera sebo temuja kulimba ero mwino okujira birthday boy ne birthday girl mwino kwekula emirimu muzaala abalongo. So our Father will pray at in heaven. Me myself Katiko, I pray. You see me when you see you. Our Father, mukuba kabonero. Sana teisemu. Digani. Coba mana koma. Nyawo.
Chokama nakoma sichokereddemu nati bano be bankyakalanya kale amen ebintuuse Katonda yamanyi. Linda ngova musumba wali omukyala wali angambye esoke muzinimu amola family esoke muzinimu bakwita kuzina bakubibya Teresa Oluganda dance okuzina bano tewali mufaliso ye balabeeta bakulu mwine ebibabuzeeko mwetala simanyi mwawafuuye oba gwafuuye faizo gwatufuuye anedda ssebo tosasula yazunga ye mumpi yeetala mbufaizo ate gwataddeyo ogwo omutego kulinga egooni ensujju ye ensujju gali amayinja gebateeka ku bano abaki balegendisi amayinja ago gwegwe omutwe naye nga mujeebale mwebale kujja yawe nkuzire nyabo olwomuziri eri mbadasingiremu olwasobola okuzina amazina oba stokisi bazijjewa mbakoze wamma abakyala we muli mwafudde sijja vaawo kati kikulume ojja kunyiiza sijja vaawo ojja kunkwata nyabo ntambula nine kufulu mutabani wange mukuuma obulabe obulengejja bakufulu mutabani wange musiba abeera okuti nemwonyenya sitabuli kyekyo naye misadike onaye akayimbaawo sokekonemu akisongolo bakaita hampaye empere ehanole pula abakyala bambi temusuba omukisa muje tubibyemu tutigidemu should I dance? Yeah? I dance. Mukulu manye nakweyo jayo ebizibu byo jayo ebizibu byo katono abakyala tumufuna ensaalwa sabula sanayi oyambale engatto mpanvu sebombozi kwongereko obuwanvu oli mumpi bayizuulewonako oli mumpi ala ebizibu nga biriwa buli ekiyitawo kyonna kizibu nensiimira mu sayizi yange nkimanyi kyali mwana muto saawa yonna nja kukula ulira nofuna endowooza Okay. Kampira akaluka bazdagalo. Nenda tata kwata mwana abandi atuli. Okwate katuli. Abatalina bakufa kati abatandise okolima ne maama. Batandise okolima tulina batuwagala jangu jendi. Bakira wali huru ndio naye kama Katonda laba. Bikira Maria gafere. Tuzo mwana wabandi tamenyeka natula. Nenda dinatula. Kampulina kayu kama inadiza chakome. Wa motoka siwa boda. Teri mutu atayo maha. Teri atayo wa motoka.
Okay, nenyo tubira omukyala oyambadde akalega kakala bbiri ako akamu ka pinki akamu ka green ebbeere tutuliiseemu nawulira obusungu mukutira ddala laba emibiri laba emibiri bayita esowaani banyenya tebawa tipi olire busungu okadijja santu zenyini zokubya akayimba kenyini mwana soka jenga agirako mpolampola mutelefisho kyagenda masikyali birthday party. Ladies and gentlemen, tulina kibutuna chicken tunaliva tulina snacks. Ladies and gentlemen, saba kyoyagala kiba kibi okutandika okunywa omwenge nga tonaalya basebo ne bannyawo. Okay, esantu zenyini DJ so pakayimba kali eri tubogamba twayiseeko dda tebogamba twayiseeko dda tetusobola kubitegeera. Happy birthday my bro, happy birthday. Jukue soko inako ula zetonyolo kakulu kutakala katarata taboista minister senista nefasta blasta barasta tugende fixigo mama sura wake recomedia mama la bonita fuese velocidad perfecta yele se va a tomar visual yele security code, what's the vehicle? No one can have the physical. That's all that Waka I'm sorry for terrible. So now you are sweet tempo Bakoma. What? A better rapper, Bakoma. Bakoma, Bakoma. A better rapper, Bakoma. Bakoma. A better rapper, Bakoma. Okutuka wano kubadde kuwaguza ulagaman ati nekutulima kusamba kuyesipakisa bakukamisa gwe inabakuja bandoto kuzikati bakuboja ndikusindela yakuma kuyete mateka kubawoto wete kadisiba etemesa katuya mbele na yekati watula guna wanene aleza kuza kwendelea banakomi bakukamisa bafulaisa bakubakiza ndiyakuza bakoma Mr. Dollars, akanika motoka, uzichamuka, do, sina stress, mabemo rest, mabena fe, sikumbe madakes, awunilako, atese, siko mate, fire jode, what, mabeke rapa, bakoma, bakoma, DJ Jukue fire dede tugende. Nino Sanchez, Alisa, Pixco Uganda, Orlando Wakanda, Nagato sola kokaini sabatula azole yobonaze polisi banabula muzanga konya kene bana ninga kamolo kutori ya kulina tena kumalira komera tukapoyi bulongo weti ngomera tukora mapoyi bataka mukikomera tukamera pixi gondalida nagato sola polisi sula wanke mundu sakito wuri yelika boyanga bade kumana kutina wandela ya neneteko kada wasola neneteko dinga banara para neneteko Puro mu Luganda bakiyita batya? Jayo oba mwantamanyire ensonga obulungi. Puro n'ayongeza jayo hale jayo. Abati bakama bange bano bemulaba wano y'ensonga lwaki mu kyomukolo y'ensonga lwaki Aizaali wano bade yandikoledde wala nnyo y'ensonga lwaki nange ndi wano asegera bine ku lw'ekitiibwa kyabwe n'amaanyi gaabwe
n'emikisa okuva mu ngalo zaabwe. It is the reason that's why we are here. So ngenda kwongera obbaniriza ebisigadde Isaiah ekiddako yamwita agenda okubagamba yabbaako engeri gyabeebaza oyo kabaka ogyeko bagenda okweyitira kuba alina bagenda okweyitira nga sigenda beeyitira naye okwogera agenda kuddirira asengayo osegedde ati selector mwasiibye kutya munzikirize sigenda kwogera cause akade kange tekanatuuka bwe bagambye naye abagenyi bange be nayise nze mbamanyi era nze manyi buli muntu rankaye mu Nigeria olitweta rank so nsaba mukkirize inyanirize omu ku bagenyi bange be nayise ajje abeeko kyagamba abatuuze bekyengera si bwe kiri ani esevayo nsaba mukkirize the happy unit if he's in the building nsaba omukulu happy unit one of my long time promoters I think amanaging abayimbi abeeyo kyayogera nze nkyaniriza eyanziza Sosa nebaza muganda wange aizo okutuuka ku mazaalibwa so twebaza Mukama okutuuka ku mazaalibwa n'ekirala nebaza mami ne dadi nakutuukiriza okubeerako wano eno tukuliza amazaalibwa ga muganda waffe ono ekirala nebaza abayimbi bannayuganda okubeera nga muze bannange nemutubeererawo sako n'abalala bonna abatuuze abatweyunzeko olunaku olwaleero okujjako ku mazaalibwa ga muganda waffe Aizo nze bampita Promoter Apex Youth era nga abayimbi tubamanaginga ofiisi yange eri awo Wandegeya wetusangibwa kyenyinza okugamba nti so Aizo olunaku olwaleero tetujja kubuuza myaka emeka gy'olina wabula tujja kubuuza nti mu industry how far away emiziki mugiraba kyenyinza okugamba so leero gyakikubuuza siwe kiri omuziki gwe tugulaba suubira embazija gye twali batugamba nti muganda waffe ono Aizo muziguliko ye agikoze eki agitukubye tetulina kyetukyakola ki kyetukyamubanja twazedda maybe ndowooza singa si Aizo ndowooza singa nadduse dda naye tuvudde wala naye so nga leero nina okubeerawo pakalasi so kyakabi nnyo bantu bange mwebale kukolesa omutima omulungi okubeera nga tubeerawo ffenna ne muganda waffe ono Aizo so thank you very much boss. abaye ukyayina nayelinda kanguzeeyo twajja tuli mbuzi nyamu kati tubunyuse bazadde mubale you always on my mind you are always on my mind girl always on my mind you are always on my mind girl namalita to you napokamulaluya ddala amanyisikawe abauti abatumi esabatumi ebe ezalinamu katijabuka myaka eyaliomulinga sikyalina waka wakola bingi ebyandalula abasukali omukwano gwokwanjabula atikomawo tukole byo byosobola kwe kulowoozako bulira bulungi osinga bangi mukwano nalulungi bade bikyamu nabyo byaliwo nakyusa ati byafaayo ebibi ebyo nawe gwasalawo oba obaayo omukwano w'okomawo always on my mind you are always on my mind girl
one drop where magic. When you call my name, I feel the magic. Oh, you see like choco. Wapo ya baliva loco. Baby girl, you want to move with Bisoko. On the good mood when I Bisoko see. Baby see. When you leave my side, I see you ready. Happy birthday, Isaac. Abana bakuba nebaza mwana n'abasodo tuberera omukolo gwa nkulu munafu so DJ tukube soya ni basatu kubeyo mulonzi eggulu twawede mami tubeyo so gene man go Fadia on the beat ala pasgo no yuki amara
walize n'obirino wanonompa kubirawo ebigambo bibye birino malubabyo ubesigeyo walabika waluta kukuka simanyi omutima oli kuwemba walabika walinda kukuka ngeno obulamu bukyanga masuubiza okudda simanyi olinda kukuka masuubiza okudda ngeno omutima gwewuba gundi mupanga nkwetaaga nga bweyawa munyindo obwekiro manya bigowe waka birutala bisinga nokufa obulungi weyongera kunoonya kinobula olukana maaso yagala ogendo ukwate kumukalo olabika walinda kukuka simanyi omutima oli kuwemba olabika walinda kukuka ngeno obulamu bukyanga masuubiza okudda simanyi olinda kukuka masuubiza okudda ngeno omutima gwewuba gundi mubanga. Pull up. Pala pata just produced again. You be kanokako mama. Hey, my mommy. Omukwana go gwajulensi. Zelandi buche obulungi wenti. Gwotali nandi senti. Yukube tije tugere. Pala pata just produced again. Mami, omukwano gwo gwajulensi Zelandi buche obulungi wenti. Gwotali nandi senti. That
ya bamusela palapa yoje ya malala n'agamba agambye ati si byange. Amazima amalungi wasegeni omulombe essomero lirime lyasifa okubosi nabisoboke kubeera wano manager Ian has represented where I guess next time tujja kuba ffenna mukama kwongere abesinga okwagala kwongere n'obulamu. Happy birthday once again. Basole biste kukikolanga ekyo oyinza okwasana ezzina ly'abantu. Basole banyawo yongera katono ennyo, yongera katono ennyo microphone. Basole banyawo ye manager Ian Melody, manager wa Melody, manager Ian kadike sokugamba emagamba tutandika n'osimulula ebirabula era ekyabo ky'omugole w'edigidigi olw'ennyina kaali ne skill. Tulimu wa promoter, ladies and gentlemen. Buli promoter aweyo obago mwimbi bwamuwadde tata beera musimulyano mwemuti mwomugula mukolo gw'ebirabo.